Kayanja Lizi ng'olwaleero tukuleetedde emboozi ennyuvu era ng'abagikutuusaako yaffe abakawempe Community Post Initiative. Olwaleero nno tuli mu kitundu kya Bokasa Bwayise. Twagala okumanya emirimu gy'omu kitundu kino gitambula gitya. Abakulembeze kiki kye bakozeewo okukyusa obulamu bw'abantu era babakulembedde batya. Twagala okulaga ebintu eby'enjawulo ebyenjigiriza ebiri mu kitundu kino. Ate twogere ne ku kinusi ekiri mu kitundu kino abantu mwe bawangaalira. Gwe nabadde takimanyi twagala otulokalire tukuleetedde emboozi eno naawe ogyekenneeyo. Emboozi nze Nyanzi Richard ndi mwana nzaalwa ya Bokasa. Mama ne taata babeera mu Bokasa mwe basula era nange nsula mu Bokasa nkolera mu Bokasa. Nga nze kansala omulonde w'omuluka guno ogw'Abwayise. Nsanyuse nnyo okunkyaza ku TV yammwe n'okwamulembera gye tujja mu kitundu kino. Kansala, abantu bano b'okulembera embeera zaabwe ozisobola otya? Abantu b'omu kitundu kino n'okulonda bayigawe ekyetaaga kubasobola. Ekirungi nti nkulidde mu luka guno mu zooni eno naddala nnyo Bokasa mwenzaaliddwa era mwembeera. Ebizibu ebitunyiga oba ebinyiga abantu nange nga kansala omulonde binyiga. Ebizibu ebiri mu community naddala wano wenva nange byebinyiga. So embeera ennyanguyiira okumanya nti kino kyetwetaaga kino lwekiti kino lwekiti ne lwekiti. Wanene mu kitundu mw'obeera ndaba emirimu egiriwo mingi egigenda mu maaso. Waliwo abazannya zzaala, abazannyi b'amatatu, abazannyi ba ludo. Nti zino pulojekiti abakulembeze mwe muzireeta oba nti zikulaakulanye oba abavubuka baleme kubeerawo nga bataayayazi. Zibayambako ki oba zizaala ebizibu ebyazo? Neyanza nnyo okumbuuza ekibuuzo ekyo. Mu community okuzannya zzaala nga ludo matatu nga b'ogambye tebijja nti twagala nebijja lwa mbeera etunyigiriza. Olw'ensonga nti omuvubuka abeera talina mulimu n'agenda yeeyize mu matatu afune ekyokulya. Oli aba talina mulimu n'agenda azanye ludo abeezeewo famire. So maama esi pulojekiti nti ya community. Ate nawe ng'omukulembeze togenda kujja ogigobewo obugobi timulekera buzannya zzaala. Yesu bagobewo bagenda kuddawa. So okubafunira ekyokukola obaganda ozannya ludo. So okubafunira ekyokukola obaganda ozannya puulo. So olw'okubakuumira awo n'obutabba abantu n'obutabonyabonya abantu babeerawo awo ne community ne babeera nga bali wamu bazannyiramu ludo. Oli wano anadde okusinga togenda kukuba okunyagula omuntu essimu ng'omukuba ekikondo n'okumenya ennyonga. Kati n'ekibuuzo kyange ekirala nti okusinziira ku bakyala omuwendo gw'abakyala oguli mu kitundu kino n'abawala abato abakuzeekuzeemu myaka, olowooza abaami baneeno buli we bakula bwe bati baba batunulira abawala abakula bali mu kitundu kino nti waliwo emize egitali mirungi, waliwo abaana abeetunda, oli n'atandika ku myaka emito okwetunda, mulimu abakwata abaana. Ekintu ekyo emisango ng'egyo oba embeera ng'egyo muze mugitambuliramu, mulina engeri gye mugenda okukigonjoolamu oba? Wano no mu community tubadde tutinawo emize egyo okugeza ng'okwata abaana olw'ensonga naddala kati abavubuka bali muno okula kati ng'omuwala oyo maama we muganda walinga mwanyo kumukuze mwenna mulyamu emmere kiba kizibusanga omuze ogwo. Kozi omuze gwemanyimu ogulinga oguli mu community bebawala okuvubukamu natandika okukola obwamalaya nga kaleerwe. Ne wano buli amubeera rawundi agamba omuwala wa Muzayire, omuwala wa Ssenga Namiire, omwannyinaze ekyokuwaka tekiriiwe, ekyokwetunda sijja kiwakana. Era omwana avubuka bw'atyo bayetaaga akasente n'omusanga ate mu kimumbaasa naye nga adduse waka. So ku nsonga eyo ey'abawala ogwo gwe muze gwe naakalaba ng'ogw'okwetunda nga atavudde mu community nadda ebbali. Olw'ensonga wano mu palishi yange sinaba kulaba omuze gwa kwetunda eyita eri mu Bwayise twene Mumbaasa. Kati buzibu ki bw'osanze mu bantu b'okulembera? Obuzibu tulina bungi naddala kati njogera okusaidia yaffe ng'abavubuka tetulina mirimu. Abavubuka bangi tebalina mirimu. Kyovula basanze mu matatu nga b'ogambye, basanze ku kulwawo nga b'ogambye, basanze kugamba buli wamu bajjuddewo. So nkubiriza gavumenti oba kyengezaako okukola nze nga maze tuuka ku divisioni gy'abasooka kutondawo emirimu gy'abavubuka gamba ng'ebibiina n'okunagombolola bayira waliwo emirimu.
era ng'okuwira enguudo okugogola emyala emirimu wegiri kugombera njasooka kwata ku bavubuka okusingira ddala etudda ku bamaama baffe bano abakyala omukyala we yalina bizinesi yanyaanya naye temuli kaputo twetaaga okufuna kaputo tubongeremu so singa okwata maama oyo nomuteekamu kaputo emitwalo nga 10 abajja kujja ne muganda wange nabeera kadaala n'agaziyawo so njasooka kuliyetingawo mirimu era abavubuka na community ne bamaama baffe kyakulabirako kikyontera omuwa abantu ekyo ekyabasikiriza okukola ki okulondebwa ekyokulabirako okusaidi yange kiki kyebasinga okwegombako nti omanyi nti mwami Nyanzi twamulonda olw'ensonga zino wezino ensonga esookera ddala nti ndi mwana nzaabaya ku kitundu eryokubiri nti ndi mwana wa mpisa beewuunya nnyo bonna bonna okuba neŋŋamba nti neesimbyewo ne bakyewuunya nnyo okulaba nti nekkiririzaamu ekyokulala ne balaba omuvubuka azze okwesimbawo nga gwe badde balya naye emmere gwe badde babeera naye gamba ngaokuziika gwe babeera naye kugamba nga ndi muntu wa community nga tebaninaako nziro ti ndi muvubuka nenagamba ndi muvubuka nze nkyusa abavubuka embeera nenkubulya nolekerawo okuba nolekerawo muzemiri so bagenda ne banneesiga nga balaba nti singa nfuuka kansala sobola okukyusa embeera mu community n'abatuuze bannange bonna nsobola okweyagala mu kitundu ebyensoma y'abaana mu kitundu kyoyimiridde ebyensoma bifunye olw'ensonga tubaddemu n'amasomero naddala mu community badde tulinawo bwayise junior bagiggala tulina st james bagiggala so ebyensoma bikyali bifunye tokola wano omuwendo gw'abaana bangi nnyo naddala okasa mu parish yawaifefiri abaana tebasoma amasomero agaliwo ag'obwereere aga community bagaggala so twasooka kulwana ku nsonga eyo nange simanyi lwaki bagaggala n'erimu liyinza okuwako example era st james tiliyingira amazzi so tulina okufuna solution ey'amazzi ago okuva mu ssomero abaana bademu basoma kyekimu ku bintu abasooka okulwanako kuba nange kenyini kamakwogera era ebyokusoma saamalako nnyo lwa nsonga ya fees so kati wamma akafaananyi nze nga nze asobola okunoonya 10 zaagana n'enkoma wenkomi ate muto wange oyo atalina buyambi gyasooka kuza bya education mu community abaana bademu basomye abaana bangi era batasoma ate ekiva mu butasoma bononeekafuna mizimu gyasooka kulwana ku nsonga eyo y'emisomo kati wana abakyala twogeddeko ku bakyala abeetunda abakyala bano oba oyogeddeko nabo gwe nga gwe omukulembeze basobola okukyusa singa emirimu egyo gizze engeri gye mulina bakulaakulanya enkulaakulana weebezze ekintu ekyo kisobola okukendeezaako olyosi nayogera ku nsonga eyo banyina ffe bangi nyo abali mu kimumbaasa awo beetunda nga beetunda lwakwagala era teri akeera ku makya nga yakwetunda naye olwokuba alina okunoonya 10 kyokuleka ewaka osasula ennyumba omwana asome tewali mirimu ye akomekkereza agenze ku luguudo kwetunda naso singa omuteerawo ka projekiti kona akokukola oba nakunywa nti nze nsuubula ngoye kapitola emitwalo 5 nfunako emitwalo 2 natandikirako okuyiiya kiba kijjamu yambako okulekera bugeri mu kimumbaasa okwetunda teyeetunda nti ayagala yetunda ddula bikoba singa afuna kyakola omukyalo omu akubuuza n'agamba singa otwala ku city council okwera oluguudo binasobola obbivaamu so nze nzikiriza singa tufuna omukisa ogwo abakyala basobola ekyusa mu mbeera abo ne balekerawo omuwendo gw'abaana abaana bafuna embuto nga tebatuuse kukunukirizaamu omuwendo 10 tulinako abaana nga 3 10 ekyo nakyo kijja lwakuba nti bamaama abazadde tebalina busobozi bubeezaawo famire eyo azaala omwana jukira abaana bawala bakula mangu mwana myaka 15 aba atuusiibwa okuzaala olw'embeera gye tubeeramu community maama talina sente talina sente omwana getandika okwagala abalenzi banaafuna olubuto ajja kudduka agende eitha aba taddusa agenda ddujjamu ewaka bamulemerere atandike egyo emize gy'okwetunda nebyokwagala abasajja ekitundu kyo mirimu ki gye bagezaagezaako okukola abavubuka kugyolaba nti kino bwe bakitumbula kijja tukolera nnyo naddala komite gye tulimu abavubuka bangi ngezezaako batwala mu byemikono skill up tugamba okutunga engatto okukanika amasanyalaze kutunga byalaani crafts webito byonna byonna so nze nsuubira singa buli zooni tuteekawo projekiti eyo netukamu abavubuka netubateekamu kapito basobola okwetumbula olw'ensonga n'abavubuka akola engatto za craft naziteeka kukuba nayimba nagenda okulunyonyola munagamba kapito siina nkozesa emitwalo 10 nange emitwalo 5 so nga ne kakapito kano kamunyiga kamumenya era jagenda kukuba ekyalo atalina maani
ate singa abalina kapito we nga bwamwagala ng'awera agenda processing engato nga ziwera azitwale ku kkubo azimbise maanyi eyo kinaavaamu agaziye ne bizinensi agambe kanengeko mu kaliyo so nze nsuubira singa tufuna ebitongole bitongeramu kasente ebino bituyiga ebyemikono tusobola okwekulaakulana nina ekibuzo kye neebuuza nga yakibuuza mmeeya wange tuli mu kawempe division naye n'osanga omukozi ng'ava makindi naye ng'akola kawempe naye nga kawempe tulina almost omuwendo gw'abavubuka 80 ku 100 tebalina mirimu nze n'osuubira singa division buli division nga kawempe soka ntunoonya abavubuka ba kawempe sawuti bwenna nebabeera involved nebabeera nga bali ku rwego lulamba kijja kutuleetawo okukendeeza ku bbula ly'emirimu kibuli muvubuka owa kawempe oba avokasi oba awanga akola kugombolola awo ogamba kwera community ya Bwaise-Kiri aba kimuyambako agenda kulongoosa ekitundu mwabeera n'omusaala afuna so ndowooza gyatandikirawo maama wano ebiragalalagala bino biva ku kubanga okubigula sente ate abavubuka tebalina sente tebalina koza ekyo ekyo kiva ku kigyalayo sente ekyebiragalagala era kigenda kujja ku nsongera eyo okutaba na mirimu omuvubuka yenna ali mu community Bwaise-Kiri sina Bwaise mu Uganda yonna olwanabeerawo nga talina mulimu enjaga yambirya nusu 5 ebikoola bya nusu 10 nzowera byebikola walagiwa nusu 5 olwanabeeramu n'olukumi lw'olw'ebitaano yaluyiiza agenda kwagala kunywa akawalagi ye mu ndowooza ajja kuza bwenanywa akawalagi space nga zigenda bwenanywa akawalagi ng'ebirowoozo ntereera naye tebabikola lwakwagala babikola lwa mbeera tewali mirimu omuvubuka singa akeera ku makya tegenda vuga piki yange tagenda funa budde bujja munywa walagi tagenda funa budde munywa njaga ate newana bagambye nti kujja kunywa akayaga wali abanywa akayaga kamuleetera okukola era ajja kanywa agende ku piki ng'akakanya ebirowoozo naye bwanabeeramu n'ennusu 10 ng'ayagala omutwala tagulaba agamba lisiti kanywemu kawalagi ntereere naye nze nsuubira ebiragala tetulina si bye biri awo tuba omuvubuka yeetaaga okubikozesa azintu waba tabikozesa tabiirawo naye embeera ebyo kubanga talina kyakola kireeta obuzibu obumaama akawuka mu gundi mu community yo kabadde katambula akawuka akaleeta siriimu ko omuwendo gwako gye katambulira mu bantu gyeyongedde eki kali katya kati ensonga y'akawuka ako ejja kuba nzibu yakunyumira olw'ensonga mu community mwe tuva muno mutundu bangi abalimu nga bamiriddaga naye oba toli mulwadde munnaabwe tujja kubategeera so olaba baleka buli sikebera musaayi ne beekweka sijja kubula muwendo gw'akawuka ako oba si buli alina akawuka agenda kubawo yetimba tugambe kyo sikimanyiiko nnyo tewali research yonna yali ekoleddwa nti bakale kuba wabaayo abajja ne bayita mu bantu abo bajja era bwe bajja babeekweka omulwadde tagenda kuvayo mu motoka tasinga wajemireko olwensonga agenda jimirira komite mutekeko amaaso kwe bulijjo mulwadde ate ng'embeera gye tubeeramu yakweyiya kati omuntu oyo ng'omulwadde ng'alina bakwasaganya ng'ambula ku motoka ya taso so oli ajja nga bataddeho blood testing obogaba omusaala ne bagaana okugendayo olwekyo bagukebere nga mulwadde omuli abantya muwabiza okusi mu bantu sokogana ku nsonga y'HIV zirinaako nyayigira ate kati mu kitundu kyo tewali puroguramu ziyambako bamaama okubuulirira abakyala abawala abato kansoling eyo mu bavubuka puroguramu weziri lwansonga nawe ina puroguramu era gyendimu ya kansoling girl child era tuwule bavubuka bannaffe naye kwa bamaama myaka 35 bazibu bakwasaganya lwansonga kizibu okuwulira ekyama ki naye muvubuka munnange osobola omuyita ewala nentegera kino nkimufunywemu nti kuba tubatuukanya emyaka era bamanyambe mubakyama oba bwakimbula maisi gakizza mu community kati nabamaama abo ku 10 bamaama bakulu abo tufunako 3 okuwulira ekizibu ki ate akikuula amaze kulaba nakitongole nagamba ekitongole kyamulefu nakyagalako kikola kitogome nakuyita wala notegereza naye bana bavubuka bukyangu tubakwasaganya kansolingi ekuumya otontwalitera kondomu banze project kino yakifani bakebera sirima ate n'okubakebera amala basuubiza kasente awajja ayina n'amaanyi nerafunayo omutwalo kati ye agenda ayagala mutwalo naye nga tutwagaliza okusigaki za musaayi ebyokwerinda biri bitya kubanga abantu okujja mu kitundu kino babeekengeramu lwaki olowooza kiriwo ekityo lwaki tubeekengera nga tujja oli ensawo n'aginyweza mama oyogedde ensonga bulijjo yasinga n'okundetera okwesimbawo abatulaba mwena abatuwuliriza nze kansala myaka
twafuna okusoomoozebwa ku nsonga ya security ng'omuvubuka ajja alina dread ng'omusanga mukulu onyweza nsawo oba olina akasimu n'otya bannaye baganda baffe tetuli babbi naye olwokuba nti endabika eno twasiga ekifaananyi ekibi mu bantu buli alina enviri anyakula essimu nzira ku community gyenmu ne parish gyempangaliddemu ffe mu buli zooni tulinamu owa defense security owa zooni ng'amanya batuuze amanyi na buli muvubuka tugeze ng'ozizesawo bagitutte tebagitwalidde wakamalimali kyalingawo anti abakati ne bagitutte kati defense bano ba defense ogambye bamu naye defense wembeera nange kolagana ne bali anti kyakunyonyola netuteekawo enkola ya defense netubeera tujjako nti defense awadde nga akolagana n'ababbi twakijjawo tutya netuteekawo etteeka mu community okusanga nti oddukadduka betutategeera nga kyefaananiza mu kyokubba fenga ffe abatuuze fe tukwekolerako era muwaise 3 obubbi bwakendeera kasazuula saawa emu kasatukwata ng'odduka emisinde tukukwata netukubuuza oddukira ki wetewo eddakiika tewali akuba enduulu ng'otunyonye tusobola okuleka naye oli bwakuba enduulu nti owuuyo mubbi tukwekolerako nga community netukutwala ku poliisi so mu zooni zaffe zino obubbi bweddeko bwakendeera mpozi ekiringa ekyokubeeramu ekiringa ekitiisatiisa bwebatamivu nga bwogambye nti community abantu babeera tebalina byakukola n'ekyobubbi security twakitereeza era njagala omulabi waffe oba oyita mukulu si buli muvubuka nti mubbi ekyo mukyejjeemu si buli muvubuka nti mubbi kyagenda kujja buli omulaba omwekange olwokuba alina enviiri olwokuba asiba jiini nedda si bwe kiri ekifa njala tukirongoose naddala nze yazze akansala omuvubuka kubanga tekyamana wavubuka era kitereereza ddala ensonga y'amazzi ensonga emu tubadde tukoseza ddala naye sijja kwesoma nnyo nkubanga kyenkoze ku mazzi naye emyaka ng'ebiri egiyise amazzi gadde gatereeramu enkuba etonnya mu ddakiika 3 nga amazzi gagenze naye kyazzeemu ofuuka ekizibu kya community enkuba etonnya tetumala essaawa nnamba ng'amazzi gajjudde gayingidde amayumba g'abantu ekyo nno ndowooza kiva ku myala giri eminene kuba gyagenda gijjamu ettaka tebakyagigogola ate n'empulawulo gye baagala okugaziya ngaomanyi projekiti za gavumenti zitwala myaka na myaka kyazzeemu okukosebwa ku lw'amazzi njagala kubuuza ku division ki ekyazzeemu okkalubya oba tuwa emmotoka begraders bisooka bimumu ettaka mu myala eminene zensuubirewo omwala omunene gwonna gwaziba tegukyayisa mazzi nsuubira nze nganze ku ndowooza yange tufune ebimotoka greda bisooke bijjemu ettaka ero kuba enkuba etonnya kati waliwo wali twayingira amazzi gayingira so nsubira emyala gazikira waba kuba bakulembeze bakambaje tubatulambye ku nsonga eyo naye nsaba kati tuseketereze ku nsonga y'amazzi ebyobulamu mu kitundu byo azinika abantu embeera ya geto ngera bwemugimanyi nsobola okubeerawo mu bulamu bwange nga maze omwaka mulamba sigenze mu ddwaliro nsobola okubeerawo nga sigenze kufuna okukebera batukebera medical check-up si ebyobulamu tubeerawo lwa mukama kuba omwana alwana okulwala nemuwomululuuzi alwala nemubika n'atuuyana ebyobulamu si birungi mu community mubufunze si birungi olw'ensonga omwana alwala omuziga n'akola ekifuba bama namufugira fugeza kigajja naye omwana etaaga medical check-up mu ddwaliro bikyali bibi naye nze nendowooza yange nganze singa mala okulala njagala buli zooni gyenkulembera tegawo ka medical clinic kajjanja bakubaana ndaddala yamba baana abato nze omukulu nsobola okubeerawo nengula kapayinikiira akapana nenemberawo naye omwana oyo obulamu oba obukosa so nze nsuubira singa tekawo ka clinic nekabeera nga community service kayamba abaana osaka eddagala mu ddwaliro nebisaka mu ddwaliro ennene nebita mu kalwaliro akatini kayambako community so nze nsobola otereza ku byobulamu ngampisimu mutendera mu kitundu kyo ndaba omuwendo gw'abasingomaabansi muyitirivu abasajja b'omu kitundu kino musuuliridde nnyo abakyala okuvunaanyizibwa kuba balaba batetenkanya wano batetenkanya wali nambe era ekyo kijja kudda ku nsonga eri y'obutaba na mirimu omukyala agenda otandika okufuuka singomaada ng'alina omwami abadde amubeererawo naye ng'omwami ono kyamulekera mu nsawo ng'akameeza kitini oli najja ng'amulindalimba n'asuubira nti oli kyanamuwa kyekingi n'aluzi nga abasajja babiri mulundi gutya so babeerawo nabo nga beeyiya
twasula naba n'abasajja babiri najja kundekereza okameze nandekereza envi naye ng'akola nsobi kwagana yasooka amuzaddemu olwokubiri amuzaddemu ng'amulesaawo ebbanga oba olaba nga basinga omaga tulaba ndi mu community yenyama. Olwaleero nno tubadde tukuleetedde emboozi ey'omwami Nyanzi Richard nga yabadde omugendo w'olwaleero. Amannya bamutekanjaliza okuva Kayunga Community Post. Njagala okubaza crew yange yonna ebadde ku set olwaleero. Ku kamera nga tulinako omwami wa Lusenge Kiti Ibrahimu, Tina Shubra ne Kigozi Hanita. Mutwale kutuuliza kansala omulongo toyanziza nakumanya bifa mu komenti era toyanziza era nsaba bateesiteesi ba puroguramu eno tutwalire ddala mu maaso naddala matundu ebyagetumukibwa tusuuliriddwa nnyo nnyo era bangi abatamanyi bituwuma naye ne basigala ntulula myala tuli ba wansi naffe tuli bankulu twakubako okubeerako ng'emuyenga naye tetwasobola naye nze nsuubira nga nze tusobola okwekulaakulanya mu kitundu kyaffe niwe muyenga neyogombe we bwayisi nze nina ekyokulabirako kijjaku abavubuka bannanga bali eno nze nga bwenfaanana saasoma sinze nsinga ebitabo sinze nali nsinga sente mukalu naye abantu nayagalibwa abantu ne bampaaka njagala okwebaza pulezidenti waffe takulisentamu olwokututekamu essuubi ng'abaana ba geto tinaawe gy'oli osobola kati ekizampo yenze Nyanzi mbadde nga nammwe bavubuka bana sina kyakyeya kyesitakoze sina kyesimanyi buli mbeera ngiyiseemu kati nze kansala kitegeeza genda kugombola ebiruma omuvubuka wa geto oba omuyaayi oba omuntu wa geto Nyanzi ekizampo yenze ate sikumwana wokka jala kujja ku ttaano paka ku b'emiti kuba manyi ebituuma nze nvuddeyo ng'eddoboozi eri omuntu wa wansi tuuse ensonga eri omuvubuka taba mubbi kyekimuleetera okudda banaye ekizampo yenze twala okwebaza kwange eri pulezidenti waffe era nsaba abavubuka mwena abali mukiririzeemu tewazaalibwa ng'oli wa geto n'oli teyazaalibwa nti weemuyenga kyusa embeera nga gwe omuvubuka eyanzanyo